gwange mbulira ebizibu byo ngoli na biki bine bitagwa nebyesomba nebimbuze tembe wadobuwerero chukira nakubulirira nawe nokakasa kyebyokwagala tolibiddira nenesunga ndikati ekkomera liri omukwano gwosinda olivudde mu ssebo katyolya butala mutima gwange kati kyendabye ebizibu byo gwebyereetera zikuba nkulisa ebiwundu byo bine ebisembyeyo nemmanyira ddala ntyobivuddemu tebinnaba kuwona laba ate bw'ofunayo omukwano omulala nga weerabidde endagaano yaffe gye twakola nti toliddira wadde akatono bwe kati okugonda nate kati ogirabye mu ki gina emikwano egitaggwa obadde kigwe mbuulira mutima gwange oligatikwe ti emirala tegyesigwa ne bw'ogyewa ddala ne weemalamu gyevaako kyokka tekiringa Sharoni eyakwagalira ddala nakwewa onegayirira kyonoomuwa okwagala okenzikiriza wabula nkusaba guno omulundi nga kwegusembayo kubanga nanke bwe mulabye ne mukuma nga ndabira ddala alina okwagala kumpikwenkana abo abaasooka nange nensalawo ogezeeko kuno nga kwegusembayo naye kati ogirabye mu ki egy'emikwano egitaggwa obadde kikwe mbuulira mutima gwange oligattikwe nti emirala tegyesigwa ne bw'ogyewa ddala ne weemala mu maama kyefaako kyokka tegiringa Sharoni eyakwagalira ddala nakwekwa mazima ddala tekiringa Sharoni eyakwagalira ddala nakwekwa mazima ddala tekiringa Sharoni eyakwagalira ddala nakwekwa. So you are,